kumaga magango emputu nsembedde sikuba sulubu gwengo yasamiridde pani wanga njagala nkimanyi osembedde tula kalira kati gwenywerera wotudde nga ansa shiti nze laini zinzijudde amatuwa ula kakasa anti owulidde amawulire nga tontoma kubanga deyire doze esombodde banaUganda mumugume muli amagumba mumwera banga bantu bali eri babala bangambwa yesonga kulwaki mwe muyina okulya amagumba mubulingeri ne obanga yegwa bivuba kino kijja abavubi mu mbeera ne bagamba nedda tukizudde mwagala twongere okwavuwala tukole nnyo naye nga n'ekyokulya tetukiraba kyovola banga omusolo mungi mufe gavumenti egwagalira nga mbukambwe boyi yagutusalira kyokka nga ate abakongo n'abagwira abalala bo wadde n'ekikumi ekyo nakyo tebakisasula ekiraga nti fe bannansi boyi temutwagala bambi mukke mu nnyanja mukwate empuuta then mumulyemu amagumba nga ye n'abagwira ate supu n'emiwuula bebawuuta kifumba mtu kwa bakozi ba kesi sibakedde kubinuka nga bajaguza olw'okuwona ono kisaka gwe bagobye mbu abadde abanyigiriza n'asukka nga n'akasente tabawanga azirya yekka nga bayisanga kasasiro tebayinza butakyamuka ne lukwago kwe kuvaayo n'abotola ebyama bya kisaka mbu ab'eddundu abadde agenda kubajjako ettaka nga lya bbanja era muwonya amaaso okubamyuka abadde ajja kubawako ssente entono ezitamala songa n'abalala abadde tajja kubaweera ddala n'abalabula ebintu ebityo okufuba okubyewala temwewunza mbuno gavumenti mugiwola mulabire kubeekalangala abali mu maziga kubanga baagiwa ettaka na kakati era yalitwala ate nga n'okubasasula ekyaganya okubasasula bannyini ttaka nkugambye kati be basula enjala nkutute Congo muga international nkuwalabula gavumenti etadde abasibe 16 n'okweyongera olw'omujjuzo ogubadde gususse ennyo mu makomera ogubaviiriddeko abamu okufa n'okulwala era nga kyekigiviiriddeko okutaba takyasobola n'okufuna sipeesi ate webanaateeka abalala ebisingawo deyire eddoozi yine bikuleetera bandoosi nze mmaze okubisosotola ow'emputtu ng'ekyangwe nkukuutira n'erira kigambo ndi wano nkukkutira gwe wampita empewo kati nkulyawo nga kaveera ne katalenti ko katono kaveera ne leero kabaka asiime teriku n'abakaweeza okawulira ntabulatabula ojabulajabula togwa munda lakkirira kalira wabula mpalira layira lalira yimirira tambula sasira njawula wadi plezetala zengenze sorry gamba yesi.